Onakula leo tubadde tugenze ku kooti okufuna letters of administration naye tekisobose kubanga bazitaddeko caveati. Omukyala niti abadde yazitaddeko caveati. So kooti ne tugamba tugende tufune mediation twogere nga family then tubaddire bo batuwa olunaku then tulabe nga tugenda mu maaso. No, kyabadde basinga okwagala tutuule nga famire era ku lwokusatu lwa wiiki ejja nga 17 saawa 4 we tugenda okuba ne mediation eyo nga famire. No, nali mu kulaba esaawa zino ng'oli wa famire era ntuta omukisa guno kuyita. Then abamu tujja bakubira amasimu tulabe nga tukwatagana. Anyway, amazima nga we biri siwe nali nkyagalira nalwana nnyo bireme okuba webiti naine nzikiriza naine endowooza eyange. Nga kuba tukuze tulina families zetulaba nti omusajja afudde ate abeekika balwanira ebintu naye nze muli nemba n'okukkiriza n'endowooza naye ngamba nti oba osanga famire yaffe kiyinza obutasoboka naye nakirabye nti kizibu abo bantu nga mbadde temubeera mwenna muba n'endowooza ez'enjawulo so naweva maki ne munaatuula ku mmeeza mujjalemu okukkiriziganya era ojja laba ng'omu ku mmwe asazeewo agambye nze sijja kukwatagana nammwe anonye alternative. Na so bino bibadde okuva we yafa though tebibadde mu kamera tebibadde mu mawulire naye nga mbadde ngeza kubyandulinga until abamu ku bo we nalemeddwa okukwatagana nabo ne bakozesa means endala. Oyinza okugamba nti nnemeddwa lwa nsonga demands zaabwe nyinza obutazisobola. Kwao nangamba buli mwezi omwana uwo mwagaako miliyoni nnya kati buli mwana enaamuteekako miliyoni nnya buli mwezi ngenda kuzijjawa. So oyinza okiyita nti nnemeddwa ku demands zaabwe zesisobola mu kaseera kano fenna ke tuliwo. Tosobola kukwata baana nga kkumi bona obateekako miliyoni nnya nnya omwezi. So oyinza okugamba nti nnemeddwa era olw'okuba nti nalemwa okufulufiiringa needs zaabwe y'ensonga lwaki tutuuse eno yonna. Kuba nali sisobola kusirika bangambe ekintu kye sisobola kukola era nabagamba omukyala abasinga gwe mmala mu mawulire twatuula ne mugamba nze kino kyenjo sisobola n'ebyajjamu musasulire renti ate olumala wayitewo emyaka ebiri muzimbire ennyumba ne mugamba ekyo sijja kisobola naye nagamba bwe kitaba ekyo then kakozesa minzi nda ate obwo ekyo watasobola munyumiriza so awo ne kinva mu ngalo. Of course, oluvannyuma lw'okufeiringa okukkiriziganya era ekyo kyalina okukola because tulina empapula poliisi yennyini enaasana gwe wenna osobola ogenda n'obabuuza yes gye baagamba 10,000 buli wiiki twali tuziteekawo n'ekyo ekyalema yatugamba yetasayininga mata ga mwana we nange ne mugamba sisobola kuwa ssente zino nga tozisayininze kubanga ojja kuva olunaku olumu ogambe nti omwana mbadde simuwa obuyambi kooti embuzi ki ekiraga nga siina. So eky'10,000 buli wiiki ekyo nali nkikkiriziganyiza nakyo wabula nga nawo neenyigiriza nnyo ku mwana omu naye ekizibu ekyajjira nga ate tayagala zisayininga kale nga zikyalina kyakukola. Nanti ebyo byonna ntuula nabo ne mbagamba gwa identify nga ekyo obugagga bonna balina photocopy y'eddaame kubona nti eri atagiina bagiina gwe tulina mu ddaame kya bugagga ki ekiriwo nga kireeta ssente ng'ogamba nzaazirya genda mu kkooti obagambe bana ekino eky'obugagga kireeta ssente ne pasita Jengo yali muzibe balina photocopy y'eddaame nze infact nze wange sigiina nagiina ne bubagiina. So gwe wenna ali ogwesonga ku ky'obugagga ekiri mu ddaame ogambe nti kino kiyingiza ssente ne pasajja ngaazirya sikulina kubuza.
So mwana aje na aje yo ne mama aje na oroka tsawo nya kya. Era mbita buyo yena aliyo nga chikwata ko nguka kati wako ko estate kubanga uli wa family ku lokusatula wiki ja nakuzomezi nga 17 November sawa nya tuina meeting one to church ogambye oyita bani ne bani era bajewa meeting yenda kubera wa lunaku chi na agenda meeting chi bacho jisi Oluna kune date muna mateka ya gendo tuwa mula. Oluna kune date ne abantu b'empisa baina akakwate kwa estate ya kitaffe mugenzi pastor Yiga Bantabukidde abaana so bisigadde muna mateka ya gendo tuwa kanso tubuye meeting nga mita meeting nga meka uwa sawa meka na bani abalina okugibeeramu Kakati okuyamba estate, kwa estate ya tunde, beta agamu mateko kubanga batambulira mateka. Chovola wa Andrew, ainane baganda wabamu abali wano, babade basaze wanti baite, buli mwana, bubango liye ngo manyinti uli mwana, musumba ya kuzala, bubango manyinti uli mama uo mwana, baba na bamu bato. Nawe leto omwana bonna bajje kuki ku kanisa lw'okusatula wiiki ejja nga 17 ku ssaawa nyezo okumakya mutuule mwogere mu bino ebintu kuba kiki bayamba nnyo ne mutuula ng'abafamily bwe bifuluma ate oli n'agenda eno n'asika gano omugwa olumukifiiriza n'abaana abamu abatamanyi bigenda mu ki mu maaso kitegeeza nti wiiki ejja ku lw'okusatu nga 17 sawa nyinyezo okumakya mubere ku kanisa mutulenga abaana nafe tujja kujja tubawabule na muntu yenna ayina ekirowoozo ekirungi ekite kitambuza famire eno abeerewo tulabe nti tuyamba abaana bano okubanga bonna basa kimu ate batambuze erinnya lya kitaabwe nga litambula ddungi nga teri alyogerako bubi ate nga nabo bakwatagana lokatani agitaddeko kazi yitewewatiagitaddeko kazi Mchala gwetu alaba wiki ya wende mauri. Kaziti, ane kili diye gari nsumba. Yata deko kazi yeti. Hapa ntuka gamba mzei tu akajabu zomu haka gumu uti hatu vaku maso. Muta andisikuwani ya mali ya rini ya li. Kwa chitili kwa chiti? Siku wana, but maybe uwe sangari uwe utategira gana. Wawu, nga tuweta agatu ulanga familia. Nga tuweta agatu ulanga familia. Sinafuna buzibu, but mzibu maybe mfini mbanyama. Nenga njatula na votu ugele. Sireno miti mkendo ite narizoro vinda, kutalo vinyo, mzeo, kwa ando atasa kwa kata mbibu mari yo mbugenzi, itimpe chitakane ili mwari ya mzea mga ikakozi. Chetu saba, atela chinsu, ilai sara ya. Geze kutula kukwata gani jentu wa vee chokola. Kwa vingi yesi yu wa vee. Kwa chumuru wa nile mali ni ukono na hili nyari ya tata wa munga. Kutandaweza na mwa ya kwezo mwaka kumini kutaka. Kuzi mwude kuchimuwa gala vya uga vya vya maangu. Kwa wali ya gani la mali. Just kwa loo kutatunga gani wali uwe. Kwa chile wa nile kusukura nila mali. Muganda mutabala vya kwa wagamba. Tabala vya tabawele vya. Takola bisi, tabala bidira jijenga. Nita hukana nyanga kwa batala bidira. Nizisa kumandi ukula abiga wali ya bidira. Batala bidira sana. Kwa wali wa batala bidira. Just wali wo. Hei wukita tegara ya butona tono nenga wukita kini. Kwa mbuza yutu. Aliyo mgenza hata naweza miaka mingi mtaka. Mwenye kanya. Kuligwe chikwatako, uwa Uganda uwa mgenzi.
ajje tugonjoole ebintu bino. Kiki ddala kye mwagala nga mwaga famire? Kubanga tulabanga jjenga ekintu akikwasaganya oku. Akikwasaganya naye kimulemeredde oba bakakitaawe. Bakakitaawe, lwaki bakakitaawe mumutabukidde nnyo? Nze sennatabuka. Kiki ddala ekigendererwa mu kyo? Bw'oba olaba nga gw'omu ku bakyala abakulu ab'omugenzi Pastor Yiga. Nze ekigendererwa kyaki bakamuzeeyo okutabuka bwe bati banoonya ki byanfuna kiki? Era byanfuna balowooza omwana afuna nnyo. Naye omwana bamulekera obuvunaanyizibwa bungi. Kyekyo bambi. Meeting gye muyisolowooza erina kyenaayamba? Ejja kuyamba. Ng'olimu etefutefu gibeeramu? Era nja kubaawo. Ako kamulekwa?